Kwaniriza ku mukutu gwaffe ogwa Tusome ne Nnaalo. Luno lwe lugero lwaffe olututwala ku katabo akaddako. Olugero lwaffe lwa Wakayima ne Wango. Awo olwatuuka nga wabaawo ab'omukwano babiri ku kyalo ekimu, Wakayima ne Wango. Bano baali ba mukwano nnyo era ng'ebisolo ebisinga ku kyalo bibeegombesa olw'omukwano gwe baalina. Ab'omukwano bano ababiri emirimu gyabwe egisinga baagikoleranga wamu gamba nga okugenda mu lusuku, okusimba ebirime byabwe, okukungula, okufumba wamu n'okulya. N'okuyigga baagendanga babiri. Wakayima ne Wango baakuza abaana baabwe bombi kyokka nga tebasula mu nnyumba y'emu. Ekiseera bwe kyagenda kiyitawo, baakiraba nti buli omu alina ky'asinga okunyumirwa okukola era buli omu yayiga obunafu bwa munne. Baakizuula nga Wakayima ayagala nnyo okufumba era ng'akutegeera kuba yateekateekanga emmere ewooma buli omu gye yawoomerwanga okulya. Ekibi Wakayima kye yalina mu bungi bwali bugayaavu. Yali tayagala kugenda mu nsiko kuyigga era ng'agamba ebisaka n'omuddo byonoona olususu lwe. N'olw'ensonga eyo yeewalanga nnyo okugenda mu kibira okuyigga. Olw'okuba gwali gubasaza mu kabu, Wango yategeera mangu obunafu bwa munne era teyakifunamu buzibu kugenda yekka ku ttale kubanga naye yali tamanyi yadde okufumba amazzi. Buli lwe yagezangako okufumba nga by'afumbye tebiriika. Olunaku lumu Wango yagenda okuyigga. Olunaku lwali lulungi nnyo gy'ali kubanga yasobola okutta engujulu n'embizzi ey'omu nsiko. Olw'okukyamuka ennyo olw'ensolo ze yakwata, olunaku olwo yagezaako okwetikka ebisolo byombi wabula byali bizitowa nnyo era byamulemerera. Bw'atyo yakweka embizi y'omu nsiko mu kisaka n'agibikka omuddo omukalu n'asooka atwala engujulu eka kubanga yali emuwoomera nnyo. Eno yali nsava nnyo ng'era erabika okuwooma era buli omu eyagiraba yagyesunga nga bw'ayogera ekitundu kye yandiyagadde okulya. Wakayima yagamba mu mutima gwe nti ennyama y'omukira y'esinga okuwooma kubanga akagumba kaayo kagonvu. Wango yajjukira omunyama gwe yali alese mu ttale era bw'atyo yadduka bunnambiro okuddayo okuguleeta. Wabula bwe yali agenda, yakuutira Wakayima obutamulyako nnyama naddala amatu ge yali asinga okuwoomerwa ko Wakayima nti yee. Amangu ddala nga Wango amaze okusimbula okugenda mu nsiko, abaana baabwe nabo baagenda mu muzannyo. Wakayima n'atandika okuteekateeka ennyama kyokka yagifumba bulungi naye akawo ne kamuyitirirako. Yatandika okuloza kifi ku kifi okukakkana ng'ennyama agimazeewo. Ono yatya nnyo naye olw'okuba Wango yali munne, yamanya nti bw'anaamunnyonnyola ajja kumusonyiwa. Ebyembi, Wango olwadda ku ttale, omunyama gwe teyagusangayo naye yali mugumu nti ewaka buli kimu kyali bulungi. Yaddayo ewaka ng'omutemampola tegumuli bulungi. Bwe yatuuka ewaka, kyamubukako okusanga nga tewali yadde akafi aw'okutandikira. Wano Wakayima yakozesa olukujjukujju n'amumatiza nti omunyago gwabwe gwali gubbiddwa. Mu nnaku ey'ekitalo, Wango yalina kudda ku ttale anoonye kye banaalya. Wabula aba agenda, katabani ke ne kamugamba nti Wakayima ennyama yonna yagiridde ng'afumba nti ko kaali kaamulabe. Mu busungu obw'ekitalo, Wango yakwata omu ku baana ba Wakayima n'amuteeka mu kikapu era n'awa omwana we atwalire Wakayima afumbe. Yamuwa ebiragiro nti gamba Wakayima nti ennyama erina eddiba kkalubo nnyo era kijja kuba kirungi singa Wakayima agiyiwa buyiyi mu mazzi agookya nga tagikebeddeeko. Mutabani wa Wango olwatuuse omunyago ng'akwata kkubo kudda waabwe. Wabula aba yaakagenda, Wakayima n'asalawo akebere mu kikapu agenda okulaba ng'omwana we y'ali mu kikapu. Kwe kumuggyamu mangu n'amukweka. N'atuma omwana wa Wango ng'alowooza oba Wango yawabiddwa. Yamutuma agambe maama we nti ennyama emusobedde. Yamugamba nti genda ogambe maama wo nti omunyago gw'ampadde omutwe gwa Wakayima, emikono gya Wakayima, amagulu ga Wakayima, nkole ntya? N'omwana bwe yatuuka ng'abuuza nga bwe yali atumiddwa ko Wango, genda omugambe afumbe tulye. Omwana wa Wango bwe yaddayo ng'ategeeza Wakayima nga bwe yali atumiddwa. Wakayima kye yakola kwe kukuba omwana wa Wango ku mutwe amangu ddala era n'amuteeka mu mazzi agookya era n'atandika okufumba. Bwe baali balya, Abaana ba Wakayima tebaalabikako era n'aba Wango bwe batyo. Wakayima yamutegeeza nti abaana omuzannyo gubasingidde okulya era bajja kulya edda. Abakulu nga batandika kulya. Baba balya Wakayima ng'atandika okweyogeza nti sika mpola ennyama oyinza okuba osika ya mwana gwango. Nga Wango amubuuza ogambye ki? Awo nga Wakayima addamu nti eh akanyama kano kawoomu nnyo. Wango nga bw'ameketa eggumba ng'era Wakayima addamu nti meketa mpola wandimeketa eggumba ly'omwana gw'engo. Ko Wango ogambye ki? Ko Wakayima nti maama eggumba lino ggonvu bulala. Bano baamaliriza okulya Bano olwamaliriza okulya nga Wango addayo eka. Aba ali mu kkubo agenda okulaba ng'eddiba ly'omwana we n'omusaayi nga byasuuliddwa ku ttale. Awo n'ajjukira obwedda Wakayima bye yeeyogezayogeza. Yanyiiga n'asalayo addeyo amwesasuze naye nga Wakayima yayiseemu dda. Wango yayita Wakayima emirundi egiwera naye nga tewali kuddibwamu. Buli kimu kyali kisirise n'omuliro ogwali mu ffumbiro gwali guzikidde. Wango yakimanya nti waaliwo obuzibu. Ŋŋenda kukutta leero gwe Wakayima ow'omululu era nja kukwefumbira nkulye, Wango bwe yagamba mu mutima gwe n'obusungu obungi. Wango yasalawo ayigge Wakayima ppaka lw'anaamukwata. Ku muyiggo gwe, yasooka kusanga Wankima mu kkubo era oluvannyuma lw'okuwaanyisiganya ebiramuso, yamubuuza nti, Owange Wankima, olabyeko ku Wakayima? Ko Wankima nti, Obuuza Wakayima omubisi oba omukalu? Ko Wango nti, Omukalu. Wankima n'amuddamu nti, Ndabye Wakayima omubisi ng'ayitawo eddakiika ntono emabega. Wango yeeyongerayo n'olugendo lwe kubanga ye yali anoonya Wakayima omukalu. Ono yasisinkana Wanfudu era n'amubuuza ekibuuzo kye kimu era naye Wanfudu yamugamba nti yali asisinkanye Wakayima omubisi. Wakayima yali mugezi nnyo bwe yamanya nti Wango yali wa kumumiza omukka omusu yasalawo okwennyika mu mazzi n'abeera mubisi olunaku lwonna. Akawungeezi ako kaali kannyogovu nnyo era ng'akankana munda ye yeegamba nti wabweru wano nga wannyogovu nnyo leka ne ŋŋenda eka ne mbuguma kuba nfa oyo mukyala wange tayinza kunkwata bw'atyo ne yessa mu ddene okudda eka. Amangu ddala nga yaakassa ekigere mu kkubo yasisinkana mukyala wange eyali anyize ennyo. Wakayima yayagala okwebbika mu nsiko naye ng'obudde tewali kubanga Wango yali yamulabye dda. N'olwekyo yalina kusigala ng'agenda mu maaso n'okwefuula omubisi ng'asuubira nti Wango tajja kulaba kyali ddala. Wango yamutuukako era n'amulamusa. Nga bamaze okuwaanyisiganya ebiramuso, Wango yabuuza nti, Wakayima omubisi, olabyeko ku Wakayima omukalu? Ko Wakayima nti, Yee, mbadde naakamuyitako. Kiki, waliwo obuzibu? Wango olw'okuba yali akitegedde nti Wakayima omukalu alabiddwako, teyaddamu kibuuzo kya Wakayima mubisi, yadduka za mbwa okugenda okusanga Wakayima omukalu. Wakayima yali akimanyi nti akakodyo ke kakoze era yeeyongerayo mu maaso n'essanyu, naye aba agenda obwongo bwe ne bumuwa nti Wango ayinza okugenda ewuwe oluvannyuma lw'okulemererwa okumukwata. Yasalawo okwekweka mu nsiko eyali okumpi alinde obudde buzibe agezeeko okuyingira mu nnyumba ye. Bwe yatuuka mu maaso g'ennyumba ye n'atandika okuyita nti nju yange nju yange naye ng'enju tewali kanyego. Wango yali akooye okunoonya Wakayima era ng'asazeewo okwekukuma mu nnyumba ye amulindire eyo. Yali ayagala Wakayima ayingire mu nnyumba asobole okukola okwesasuza kwe. Wakayima yaddamu n'ayita nti, Nju yange, nju yange, ng'era tewali kanyego. Wakayima kwe kugamba nti, Nju yange, nju yange, lwaki leero toddamu ng'ate buli lunaku onziramu? Olwawulira bino, enju n'eyitaba nti, Wangi. Wakayima yaseka nnyo n'agamba nti, Ha ha ha, kimanyi nti ggwe Wango era oyagala kundya. Naye wali owuliddeko ku nnyumba eyogera? Sijja kuyingira. Wango yava mu nnyumba n'atandika okugoba Wakayima kyokka nga tasobola kumukwata. Kuva ku lunaku olwo, Wakayima ne Wango tebalabagana. Wango bw'asanga Wakayima aba ayagala kumulya, ne Wakayima bw'asanga Wango n'asooka okumulaba aba ayagala amwekweke. Nange awo we nnalabira. Weebale kwekuumira ku mukutu. Olugero luno lututwala ku katabo akalina omutwe ogugamba nti Zinunula Omunaku. Weebale kuwuliriza.